kya akolera mu 7 mumbuli zo musajja gwe bayita basalirwa yalwanyisa ennyo ebisiyaga 001 yaleeta n'etteeka lya basalirwa awulira atya era ayogera ki ku kyawandiga wangadi ayimini okubanga ayina deske yabyo okuwanirira ebisiyaga mu Human Rights Commission kakati basalirwa tetumulabako fenga abasiraamu Kuruani tetukiriza fenga basiraamu kati oyogera ki nga wangadi ya defender w'ebisiyaga mu Uganda ye fuli de dala vindichi wo mukama agenda kutukulembera kigere ku kigere atotwale wayagala otutwale bera singo kuba mu situlago yamenya farao na ye abana ba Isiraeli nga balowooza mbubbo be bali obubi Bible egamba enzikiza yakwata mu Misiri mwonna ng'eggosheni ewali abaana ba Isiraeli omusana gwaka obudde buziba ne bucya amazzi gonna ne gafuuka omusaayi n'ag'omutampeko n'ag'omuluzi n'ag'omunyanja n'ag'omufiriji n'ag'omukadomola ne gafuuka omusaayi nga tebalina mazzi ge banywa ng'eggosheni waliyo amazzi nkugambye bugingo yansooka nali ndi eno ku kyeyo bugingo n'awasa makula nenzirayo mu vacation n'enzaala nenkoma ali mu gavumenti atwogerera ebikikinike tuli kudduka nenziramu nenkoma we Uganda nenziramu n'enzaala bugingo talina mwana mulaba tuli mu situlago we basinga okuba obubi yatuuse n'akaba n'agamba bannaye waliwo sitaani gye nayagala ne ngizaalamu abaana wakiri bampa abaana bange be nazaala mu sitaani mbatwale mu ggulu Katonda munnyonnyole nti bano abaana nabazaala mu sitaani naye bannange kiruma sinze nsinga obwavu ku nsi naye bannange omwana nokera ku makya n'okomawo wakanga totute na kapaani ka mwana tuli mu situlago Bayibuli egamba Bible egamba mu kitabo kyayo. Bible egamba mu kitabo ky'okuva. Esura 23 olunyiriri lwa 10. Esura 23 olunyiriri lwa 29. Nakabateereddeyo. Nti katono eggwanga ngenda ddibawa. Katono eggwanga ddyo ngenda ddibawa naye mwe musooke muzaale Bassekabaka ekyokubiri esula 3 Bayibuli egamba Samwiri ekyokubiri esula 3 Bayibuli egamba obulwa ne bweyongera wakati wa struggle wakati wa Dawudi ne Sawulo naye Dawudi n'azaala omwana asooka n'azaala owookubiri n'azaala owookusatu ng'ali mu struggle woo bugingo tojja kuzaala mwana naye bugingo olabye ennaku ate ebisibyo byandese wamma ngenda mu kigambo kya Katonda olwaleero tugenda kwogera ku nsonga kye tuli ne kye tuyitamu olwaleero kubanga wenna buli ali wano olina destination buli ali wano olina destination olina gy'olaga olina omuntu w'owomunda alina by'alaba omuntu w'owomunda alina by'ali era olina kubinywererako kyekyokka ky'oyitamu leero si kyekyogera ky'oli aa ky'oyitamu leero kikuyamba buyambi bw'oba onyweredde ku principles kisobola okuba nga kikunyiga kisobola okuba nga kikukakanya kisobola okuba nga kikuswaza ky'oyitamu kati naye bwe kiba nga ky'oli okimanyi n'onywererako ebyo ebikinyweza ky'oyitamu
kikunyweza kukutwala mwecho ekiri munda mugu ekizibu wakiri kiri eki kyoyitamu bwe kikunyiga ne kikujja kwecho kyoli omaliriza ofuse kyotali na kubeera enjiri yange tenda vayo njiwulira oyinza okuba olwaleero ng'oli mu kibuga oli mwana muwala otambuza mmere mu wino naye nga munda muggwe weraba ng'oli maama oyina amakaago ng'olina ne pulaani yaago n'abaana bo otuulaawo ne weekubamu akafaananyi ng'otuma abaana nze waliwo lwembeeraawo ne ndaba nga ntuma Ebeni avuga ekipanka agenda n'akomawo avuga ekipanka naye akiwulire kati waliwo wentulawo nindaba ebintu neŋŋamba kale oyinza okukibeera naawe naye nga bakusanga weepanzeeko emmere balina engeri gye beepanga wano amasowaani agagundi ag'ebbumba nga wano waliwo enva wano waliwo emmere wano waliwo akawuwo wano waliwo waati alina gy'akwatidde wano bwati esowaani 40 agenda atambuza bwati ono najjako nono najjako n'agenda n'awanuuli n'awanuuli nono nono akawungezi n'akomawo najja abanja ngavuge mmere omutomera n'agwa naye bode yinza omubanaagwa naye n'akwata emmere n'etayiika n'anuubuka n'atwala emmere y'abasajja n'agituusayo n'akomawo n'alyoka agenda mu ddwaliro n'agamba kuba mukama waamubuuza oyasiza essowaani mmeka gy'oyasa gy'ogula kati awo mubegaali naye n'anyweza amasowaani g'omukazi tegaatika naye bakazi mu abakozesa abaana abo lwaki mu mukabonyabonya bwe mutu naye kyoli bw'okinyweza n'onywerera ku principles z'ekyo kyolina okubeera toli muvuzi wa mmere toli bodaboda wa mmere eyo awo oyisewo buyisi kubaawoko w'olaga wave Uganda oli mu kiyumba ky'abawarabu gw'okola gwadde n'omugogo gukuluma okalabwoti naye ekyakuleeta okimanyi omanyi nekyoyagala okuba omanyi nabiki biki byonabenabena bw'onyweza ekyo ekyokubeera mu kiyumba ng'oli kadaama kati toli kadaama enkya ekyo kyembadde njagala okugjayo bannayuganda muli ki mu ggwanga Uganda abasajja babawamba olwaleero mweraba nga mmwe baddu baabali mmwe baavu mmwe muli mu makomera mmwe musibwa mmwe mukubwa mmwe muyiribya babayiribya mmwe mukola mutya naye muli ki mu ggwanga Uganda ekyo bwe mukinyweza kyemuli mu ggwanga Uganda kyemulimu kigenda batwala butwazi mu kyemulina okubeeramu nabagambye eggulo omulembe gw'aba Museveni si kyekizibu kyammwe omulembe gw'aba Museveni lubaawo kwe muyina okuyigira okulwana mugende mulwane n'emirembe gyammwe guno guliwo okubayigiriza olwaleero ne tumala tumera buli we babadde nkugambye gendo labe ku bintu by'ekiteezi abaana ku intaneti baatubuulira abantu ab'okusibwa kitegeeza abo abaana bwe balituuka mu mulembe gwabwe bajja kumanya nti kati kino ne kino kati gwegwe pulogulemu mada waliwo mada ya bugingo ne amasasi ga bugingo ne mada ya lwomwa ne mada ki endala aputopu yajja n'atunyonyola forensic najja n'akola forensic part of the musango netutegeera ebintu bingi nnyo naye omulembe gwa Museveni gwe gumulaze obwo obukugu era Museveni si kizibu kyammwe Museveni kyakuyigirako kyammwe ebizibu byammwe biri mu maaso bingi abaana ba Isirayiri baali Misiri mu kubonaabona nga Farawo abasuulako busuuzi kintu nabagamba olumu muka Farawo yanyiiga nanyiigira Farawo ng'agiza munyiiza nti omanyi abo abakyala beekyanga kyanga olumu n'anoonya gundi bwamusanyusa omukazi n'omugaana n'agamba abaana ba Isirayiri mujje wano omuzannyo omukazi wange anyiiza ate nammwe mutudde butuuzi
munkolere nnimiro mu bbanga nga mulimu nga waliwo swimming pool nga waliwo garden omukyala wanga je ngenda muleke encha sawa sibeza kawungezi yesubi njagala nga waliwo yaba nnyonnyola bunnyonnyozi bo ne bagenda ne basaba Katonda n'abawa amagezi ne bazimba garden mu bbanga. Farao n'aleeta mukazi we omukazi n'atuuka ku kagadeni kali n'amwenya n'amusonyiwa. Kati ebyo ebintu abajju baali e Germany mu biseera by'abaani awo ne babagamba baali Germany awo ne babagamba bakole ennyonyi efaanana akawundo bwe batagikola bagenda basalako mitwe bayinginiya abajju nga tebagikolangako ne batunuulira akawundo ne bakola ennyonyi y'akawundo mu World Watch ne bakola ennyonyi y'akawundo origini y'ennyonyi kawundo eyefaanana akawundo bagikola nga tebamanyi na konti nno baligikola nga tebagikolangako. Ebyo byali byakuyiga olwaleero bwe badde ewaabwe biri babikolera ebi nga bali mu kuyiga mu linnya ly'okubonaabona naye nga bayiga bwe badde ewaabwe mu mulembe gwabwe okubakubako ekizuka kimu kibakwate oyina okusindika ebizuka lukaaga ebibiri bibakwate era bwe kakutanda n'osindikayo zimizairo kumi tebamanya na kumanya nti n'owabakubye tebamanya oyina okusindika mizairo ne zijja nga zigobagana ng'enzige zwezwezwezwe awo ne bafunayo mizairo nga mukaaga ne zibakuba kubanga waliwo we baayita luli bye baali bayitamu kati bye balimu kati bali mu biseera byabwe ebyokwedifendinga gwe waliwo chance ey'okuyiga baayigira ku bali abaali abazibu. Museveni kyakuyigirako okulwana mu mulembe gwaffe ebizibu ebyaffe bikyali mu maaso ebizibu byammwe ife tuzeeyuse ebizibu byammwe biri mu maaso naye kino kyakuyigirako nkugambye mu mulembe gwammwe tewalibeerawo mumadda ne batakwata mutemu kubanga ku mulembe gwa Museveni batemudde bazadde bammwe abatemu ne batakwatibwa nekibayingiza mu kubeera ba forensic experts kati osobola okukola mada n'ogiggusa omwana ani aputopu yakwata bugingo bugingo n'agamba oyo mwana alimba bankuba amasasi ku mukono guno gwa kkono guno guno gwa ddyo guno side gen wano we watu wano bugingo nga tamanyi we bamukubye masasi. Yagamba gafuluma wano ku mukono guno kati ekibi kwe kugweramu amaanyi wano n'otajjaayo kiri ekiri munda mu ggwe. Wulira ekyawandiikibwa kino Esta uno esula bbiri esula eyokubiri awo era ebintu byabwe ebyokulongoosa babiweebwe awo omuwala Kabaka gwali siima abe kaddulubaale mu kifo kya Vasuti ekigambo ekyo nekisanyusa Kabaka n'akola bw'atyo. Waaliwo omuyudaaya mu Susani mu lubiri erinnya lye Moluddekaayi mutabani wa Yayiri mutabani wa Simeeyi mutabani wa Kiisi Omubenyamini eyaggibwa mu Yerusaalemi wamu n'abasibe abaatwalirwa awamu ne Yekoniya Kabaka wa Yuda Nebukadduneeza Kabaka w'e Babulooni gwe yatwala n'aleera Kadasa ye Eseza muwala wa kitaawe omuto kubanga teyalina kitaawe newaakubadde nnyina. Era omuwala oyo yali mulungi nnyo awo nnyina ne kitaawe bwe baafa Moluddekaayi n'amutwala okuba omwana we ye. Awo olwatuuka ekiragiro kya Kabaka n'etteeka lye bwe byawulirwa n'abawala bangi nga bakuŋŋaanidde e Susani mu lubiri mu mukono gwa Kegayi
Awo Eseza naatwalibwa mu nyumba ya Kabaka mu mukono gwa Kegayi omukuumi w'abakazi. Awo omuwala oyo n'amusanyusa n'afuna ekiseeri ye n'ayanguwa okumuwa ebintu bye eby'okulongoosa wamu n'emigabo gye n'abawala omusanvu abagwa. Kankomaawo olw'obudde. Bayibuli egambye abantu bano bali mu buwambe. Bono somo kuva kulinyirira olusooka nenyenza awo mpiseewo n'enzija wano obumbadde njagala. One, bali mu buwambe nga bwe muli mu buwambe e Uganda. Bo bali bawambibwa kuva mu nsi emu ne bagenda mu ndala. Mmwe mwawambibwa mu nsi yammwe naye nga muli mu buwambe. Kati nga Mordekai ye yakuza Esita naye ate nga si mwana we. Nga Kizibwewe simanyi kazini bulaza wa anti wa kojja wa baba wa mukodomi wa sengawe. Mordekai nakuza Esita naye ate nga ne Mordekai atuula ku luggi nga Getimani. Owulira embeera eyo kati gye bayitamu. Aliwo ng'owamaanyi asikaali ku luggi akwata kibundu n'ayimirirawo n'aggulawo geeti n'agiggala n'aggulawo. Yalina omwana Eseza gwe yakuza. Eseza kyayitamu tayina waluganda bwe bonna baafa ne baggwawo. Asigaza Kizibwe amuleese ne Kizibwe naye mumuwulidde ne bwe sikunnyonnyola. Security wa Uganda afuna emitwalo 10 ekinene nnyo ne 5 omwezi. Naye nga atambula naye nga alina okuva erya gye ne bwaba alya siringi 2,200 buli lunaku mu makaage omwezi ze senti mmeka asobola okupangisaako ennyumba ya senti mmeka aligula ddi ku lugoye. Owulira eyo embeera naye eyo embeera gye baali bayitamu naye munda mu bo waliyo ekintu ekirala kye baalera. Mu eyo embeera Kabaka atuuka akyankana ne mukyala we owaawaka omukyala ajeemera Kabaka amugoba. Ebyo jja bisoma mu ssuula esooka. Kabaka yategeka embaga ne bayita abantu bonna ne ba okujja. Kabaka atuuka bamaze okukola byonna ayita n'abagereka we oba kadulu baalajje ayogereko eri awo abantu n'alemerayo. Kabaka n'aswala nga n'abagereka agaanye okujja. Abasajja ne batula ne bagamba ono omukyala kaagaanye ono muka Kabaka maama ebe ntajja kusituka waatudde tulina obakola ekintu ng'obudde bukyali ate bakimanye. Hey, Kabaka ne balagira Kabaka awasa omukazi omulala ne bateekateeka okunoonya agenda okusikira ono omwana Esita Eseza. Mweyembeera nga omukuumi we muzzukulu wa baba wa kojja wa ssengaawe amukuume waka mwavu mponga byoya. Eseza Bayibuli egamba yali mulungi nnyo nga maama Ebeni. Eseza teyeeyonoonesa n'abalenzi b'okukyalo. Eseza teyeeyonoonesa. Eseza lwaki teyeeyonoonesa? Mweyo embeera n'asobola okwambala kakagoye akalungi. Eseza lwaki teyafunayo boyfriend n'asobola okusiiga ku njala? Eseza lwaki teyeeyiyayiyawo n'ava mu mbeera eno ey'okubeera n'omusajja mu Getimani anko simanya ndiiwe Getimani ku lugeri. Bannange bw'oba oyimanyi olina ky'oli munda mu gwe kikuumi. Olwaliro ne bw'oba oli mu kkomera naye ng'olina ky'oli bw'oba oli ku sayidi entuufu kibeereko. Ky'oyitamu leero si kyekikulu naye kiki ekiri munda mu gwe kikyoyagala kikyogenda okubeera. Mordekai yakola ku geeti ssebo ye Kabedwa
yekabedwa aira no mwana waka na ye bible gambo mwana mulungi bible bwegamba cheche chintu kirungi kiba kirungi bible ye kibita kiita kirungi ate kirungi te kiita kibi kibi kiba kibi ne kirungi kiba kirungi bible gambye esitanga mulungi gwosoma wo kukirira wo bulungi katusoke tubuke ko tugende wano katugende ku eno wansi ku lwabiri mu rumu okubamuwa ngaba ekiragiro kya Moludekayi nga bwe yakolanga bwe yali nga akyamulira Moludekayi yamukuutira ebiragiro n'amugaana n'okwogera nti nno yamuyinako obuvunaanyizibwa era omwana byonna n'abikuuma Moludekayi bye yamugamba mu biro ebyo Moludekayi nga atudde mu mulyango gwa Kabaka babiri ku balaabe ba Kabaka Bigusani ne Teresi kwabo abaakuumanga oluggi ne basunguwala ne bagezaako okukwata Kabaka Akaswero awo ekigambo ekyo ne kimanyibwa Moludekayi n'akibuulira Eseza Kaddulubaale Eseza n'abuulira Kabaka mu linnya lya Moludekayi awo ekigambo ekyo bwe baakikenneenya ne kirabika nga bwe kyali bwe kityo bombi ne bawanikibwa ku muti awo ne kiwandiikibwa mu kitabo eky'ebigambo ebya buli lunaku mu maaso ga Kabaka eri waggulu gye tubadde Eseza empaka z'abawala abawala okuyita mu maaso ga Kabaka okulondamu yalonda Eseza kuba yali mulungi naye mu mbeera gye yalimu alina kye yakuuma okusobola okubeera mu ka Kabaka jjukira babadde mu buwambe kati owulira era ono kitaawe ke yateekawe yasigala ng'akuuma ku luggi we yali naye nga muwala we ye yamaze dda okuyingira ye Kaddulubaale ye muka Kabaka mu Bwakabaka obwo naye bwe yali agenda yamukuutira toyogera nti omumanyi owulira gye bayise naye ne Moludekayi yayina obwesigwa mu bintu bye yali akola bwe baali ku lubiri nga bakola mu lubiri n'awulira mayiga nga mayiga ateesa okutta Kabaka n'agenda n'ayogera n'asala amagezi agabulira Esita n'amugamba mayiga n'empuuga ne Sseggona baagala kukutta nga bakulagana ne Museveni Kabaka bayibuli egamba ne bateekawo okunoonyereza ne bakizuula nti kituufu era abo mayiga n'empuuga ne bakwatibwa ne basalwako emitwe Obuganda ne butereera ne babiwandiika mu kitabo ky'okujjukiza Moludekayi n'asigala nga Gateman enkwe z'okutta Bakabaka zaava dda jjo twasomye ekyawandiikibwa mu bassekabaka ekyokubiri essuula 24 nga Nebukadduneza asobola okuwamba Kabaka n'amutwala ne maama we n'abaana be n'abantu be omutwala omulamba n'okusoba Nebukadduneza abakwata n'abatwala olwalera gali munda gagamba nti owaabunyolo batutta enjole naye n'atayagala kulaga nti talina kyakozeewo alyoka akomezeewo mu bitiibwa ng'ennyonyi zimuwerekera 7 era bamwebaze netugonza okusiima amananu muno netugonza okusiima Pulezidenti Museveni abo okuba akozere kulungi okurora ngu ayamba maya nini mara nini obwomezi bw'omukama wa bunyoro beitu Ruhanga takirize amazire ya mutwara kare nitwebaza Pulezidenti Museveni okozere kyali byonna byakulimba atutta enjole naye alina oteekawo embeera nga bwe yagiteekawo eggulu saabalamuzi najja najja azina baziniramu Museveni ayambye omwana waabwe abadde alwana oranyatafuwa ne mawu nazina oranyatafuwa naye bannange Museveni abasobola essuubi lyange lindi mu baana ba Nuupu tolabanga ndi wenaale mu kakongoliro essuubi lyange lindi mu baana ba Nuupu kalaba n'okikwata
mere president jeno we naremu komewo mu nsike mvuganye ne nupu naremu komewo mu buyinza. Olaba muroddoka inga ine ekintu muye kyakuuma. Olaba muwala we Esther nga ine ekintu kyakuuma naye ng'embeera gye bayita mu nzibu. Embeera gye bayita mu nzibu nnyo naye kye bali bakikuumye ne bateeyonoonesa olw'embeera gye bayitamu. Nkugambye omuwala omulungi nga kitaawe gate maani, kitaawe security gundi abo ab'ebibatuumi abo, ne bw'omusanga nga wa myaka 18 abeera nga mulungi nga Bayibuli bweyogera, aba ayinayo boyfriend kukyala amuweeza amandaazi. Kati oba oli awo ku myaka 14 nga afunye capital D, aba yakamala ofuna capital D ng'ekiragiro kijja kunoonya omukyala Kabaka gw'agenda owasa, ng'ate Esther tajjudde awo abatasembera nawo awo abatagendayo kubanga kiri teyakikuuma. Kyoyitamu leero kyogera birala naye kyoli kyogera birala. Nywereza ekyo kyoliko wulira mwe bannayuganda, bye muyitamu leero n'obulumi bwa leero tebubajja ku mulama, mubiyitamu biyina we bibatwala. Eyo yebadde vidiyo y'olwaleero. Byoyitamu leero tebikulimba kubanga oyina buli muntu w'otuula bw'oti. Walifa abali ku byeyo kubanga tutuula eno tolina ky'okola, otudde awantu wamu n'olyoka okuba pulaani. Olunaku oyinza okuba pulaani 8 nga zonna ozijuzaamu, n'okwata kapeeni n'olyoka owandiika n'obalirira omusaala gwa myaka 2 n'obala kati ofunaku enti bwenti katwanengulaku poti ya miliyoni 2 izyaliza miliyoni 4 leero waliwo aba abatugamba mbu n'ettaka lya 5,000 naye mmwe n'obala kati ettaka lya 5,000 nengula buna miliyoni 2 nenzimbawo ekisaawe ky'ennyonyi nentekawo ekisaawe ekyomuguna ekisaawe ekyomupiira. N'obala n'obala n'obibala n'obibala ate oba olyawo nga pulaani ndalize ng'obisazaamu, nenzimbawo ennyumba nenteekawo ekiyumba ky'enkoko, enkoko 18 zizaala ente, n'omala n'obiyuzaamu. Buli muntu olina bino byaffe aba security bannange tubeera ne pulaani. Naye ogenda okumaliriza ng'emyaka 2 giweddewo ng'onoonya ssente n'ogamba kampani yannuma oba bansasula, walayi nga baakusasula tebakulyangako yadde 10 n'ozinoonya nga tozirawo. Naye ki kye mbadde njagalawo nti buli muntu olina ekintu kyoli munda mu ggwe. Ebiseera ebisinga tukivaako oba wakivaako lw'ebyo by'oyitamu. Wali watandika weeraba ng'oli maama, oli mu maka amalungi naye kati oli awusigaalo. Kati olw'okuba wali ogira kati ekivaamu baba bannange kikyo kikyo bannange salongo. Kati olw'okuba oli house girl n'ogwamu amaanyi n'olowooza.